kale mwebale nnyo kubanga mugobera oli Uganda lifestyle. Nze Salina Sif, mwasize mutya mbalamusaako ne kyamusa ekyenjawulo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kakasanga muli bulungi nnyo era nkakasanga gyemukola gibatambulira bitagenda bulungi, nsaba Katonda bibamalire kwa saati mpozi bigenda bulungi. Mumwebaze nti alhamdulillahi rabbil alamin. Kakati kunoti musanvu munana satu anamu mwenda atanu munya nsanvu mwenda njagala kutekera tekera ekinyebwe ekisekulira ekino ekyaffe ekya wano wano ekitagenda kuleetera ndwadde kitali mu byuma wadde ebintu byonna ebiyinza okubanga ate mpozi bikuleetera obuzibu mu lubuto lwo. Wakyagala ngezaako ku namba eyo oba weerezaako WhatsApp message delivery weeri munteekateeka ey'enjawulo so okutuukako onnawe okyagala mbungi bw'okyagalamu gwekola bukozi ekyo ojja kuba omaze ensonga eyo. Kakati ekiriwo kyekyokuba nti mawulire gasanyu meerere eri bankuba kyeyo saakawo tempozi n'abatambula okugenda mu ggwanga erya Saudi ate mpozi ne Dubai. Oluvannyuma lw'okuba nti bwetyo Saudi Arabia bwetyo bataddewo direct flight era n'ennyonyi empya egenda okubanga etandika okubanga ate mpozi ekola direct flight okuva e Riyadi paka Entebbe n'okuva Entebbe paka e Riyadi mu ggwanga erya Saudi Arabia. Mawulire sigasanyu kakati adebeto olugende Dubai ne batugweri akakati bannayi mugenda kikomya oba mugenda kikendeeza direct flight weeri. Sako n'okuba nti ate UAE United Arab Emirates njogera ku Dubai nawo munaye bagonzeza ebintu oluvannyuma lw'okubanga ate mpozi jukira nti bade bateekawo okwakulizo nga basaba tests bbiri eza COVID-19 eyesaawa omukaaga n'esaawa zibatana munaana nsanvu mu bbiri ng'olina okuba ne tests bbiri kakati munaye bazikendeza kakati olina okuba ne test emu eyesaawa omukaaga bagijjewo bali sewesaawa ana mu munaana. Agono mawulire gonagasanyu kubatambuza ennyonyi abagenda e UAE ate mpozi abagenda e Saudi kosa ne bankuba kyeyo bonna okutwaliza ewamu. Kakati Uganda ebadde ne companies 16 ezigenda mu maaso n'okubanga zisaabaza abantu. Companies 16 ezibadde zisaabaza abantu mu mawanga ag'enjawulo era ng'ennyonyi zaazo ze zikola omulimu gw'okusaabaza abantu mu Uganda. Naye olunaku lwabadde lwaggulo abwetyo Saudi Arabia yagaseeko entambula y'ennyonyi oba yagaseeko ennyonyi ya Saudiya. Ennyonyi eno ng'egenda kubeera ne direct flight okuva mu kibuga Riyadh mu ggwanga lya Saudi Arabia paka Entebbe nga bwetyo ennyonyi eyo airbus etikka abantu wakati w'ebisatu n'ebisatu kitegeeza nti nnyonyi nnene bulungi. Omanyi ezimu ku nnyonyi zibadde nnene era zitambuza abantu abali muzimanyi abazitambulira mu kakati neno yabeegaseeko abantu 3 ne batambulira mu nnyonyi eno. Era ennyonyi eno egenda kuba sofa mu nnaku zino bagiwa ennaku 2 zetambulirako that is olunaku olwe Monday n'olunaku olwokusatu okusinziza ku aviation ne batutegeezezza. Naye nga gye bujja obooleba n'abatunuddemu nga entambula yeeyo bajja kusobola kubanga bongeza ku flight zino bajja kusobola kubanga bongeza ku ngendo zetambula oba emirundi gyejja mu Uganda n'okugenda e Saudi Arabia. Okusinziira ku mwogezi w'ekitongole kino ekivunaanyizibwa ku ntambula z'ennyonyi mu Uganda omukulu Vianney Rujja yategeeza nti kakati tuwezezza companies 17 ezitambuza abantu era n'agamba nti kino kigenda kendeeza nnyo traffic oba abantu abatambula kuba ate beeyongera buli lukya however much bali beesaze mu nteekateeka za COVID kubanga omwaka gwa 2019 abantu akakadde kamu mu 900 be basobola kubanga batambula so nga ate COVID yanyinyitira mu 2022 6 gye gyatambula ate bwe twatuuka mu 2021 ng'ekintu kikendeddemu bwati 94 gye gyatambula beeyongera bweyongezi tebakka kakati subi na 2022 ate okubanga beeyongererako ddala kubanga munnange n'ensi bagenda bagita oba ensi egenda yeeta. Kakati ku kampani ezimu zetubadde nazo muzimanyi zibadde zigenda maaso n'okubanga zikola omulimu gw'okutambuza abantu fly Dubai, Ethiopian Emirates n'endala Kenya, Rwanda muzimanyi zimbadde mukozesa mu abatambulira mu nnyonyi kakati kwegaseeko ne Saudiya enonno gegenda kubanga nayo
yega takwa abatambuza passengers. Okusinzira ku statistics, abantu mitwalo 14 abantu mitwalo 14 bebali mugwangire Saudi nga abakozi obaba maids na abalala abagendera mu chikule echo. Kakati abantu bano ebisee singa badda ne baddayo na ebisee singa badde bakozesa ennyonyi ezo ezitambula zigenda nizigwa e Dubai oba mu UAE nizigenda oba nizigwa e Qatar olonno ate nizigenda mu gwange la Saudi Arabia wabula mu kumulundi guno enejja kuba direct flight from Dubai from Riyadh to Entebbe International Airport wano mu Uganda over Saudi direct ngogwa Entebbe over Entebbe ngogwa Saudi wata chali kuba nta tempos wetu olola kawo sibambi bade bakowa nnyo gendo okutuuka no mwana ngagamba mazina kunya mazina kubiri mazina kusatu ntambula kakati ebyo bibagadde okubanga babanguizaako nti mulunaku lumu musawa busawa ojja kusobola okuva wano ogende Saudi ate era ove mu Saudi osobola okubanga otuuka wano kino kigenda kuyambako nnyo mukubanga tempos bakendeza omujizo bakendeza traffic bakendeza ebintu bingi nnyo akubanga tukimayiru nnyo tuwano mu Uganda waluwera abantu abakozesa ennyonyi zino okubanga tempos bagenda mu umura kusa tempos ne hijja mukimanyi bulungi nnyo nti mu umura ne hijja abantu bakozesa ennyonyi kakati munanga abantu okubanga agenda Saudi kukola umuru bahijja aina soka yetola mwanga abamu bakyagala nyato olwo batakyagala ngakiba koya kibamenya amenya kibagoya walo naba munge nyonyi ziba isabubi ngayagala akitule mulu mwachikoleki akivemu nayo kumwetoloza devamu eno damweri bambi ngakiba koya ngakiba isabubi kati abuna boba we udwa byansuso kale chova na garment mauli gasanyo kakati ngate autuvuddeo amoli amalage sanyo gwe kuba nti UAE United Arab Emirates munai basaze okubanga ate bagonzaamu bakwatamu ku mateeka ge ba nubukwa kuzo bali bataddewo kuba nti ate mpozi bana Uganda ku certain mpozi na bantu alokuba nti bagenda mu gwanga lyabo eranga bade muku kwa kuzo bade bateeka nti omuntu alina okuba ne tests biri ngatana roza kubanga alinya nyonyi eranga olwo ne tests jibasinga okubanga betaga eyesaawo mukaaga ngo ino kubanga o testing iddwa ngo li negative esawa mukage mabega singazi bazisu same eba invalid kakati ekyo kibadde bambi kimenya nnyo nga kiri so costly kubatambula songa ateera nga bambi obudde bwe bamala kubanga omuntu okutesting bya sawa mukaga tegeza nti aino kubanga bamugemye sawa mukaga nalinda paka olonna solo kubanga atambula kale kibadde bambi kimenya nga kiri so costly nga kati akakwakulizaako bwe batu bade bakajewo era okusinziira kumwogezera owa aviation yategezeza nti enteekateeka eno bambi bosi be baali bagisawo nga Entebbe airport wabula kyava eri mu UAE kyava eri mu gavumenti kosa n'abakola ku ntambula z'ennyonyi mu UAE nti ekyo kyekirina okukolebwa era bo badde ku mateeka g'abali kwanjukira nti baali baganirira ddala abantu okubanga batambula okuva mu Uganda naye olw'embeera n'enkolagana gye baateekawo ennungi nasooka nga bakkiriza nateekako obukwakulizo obw'enjawulo naye kati baddirizaamu bajja kwetaagisa test emu ya saawa 48 njagala omutegere obulungi bagenda kwetaagisa test emu ya saawa 48 nga tonawo kubanga okola ki ng'osimbula songa ateruli bade bagamba twagala ya saawa 6 akati yo 6 eyo yavuddewo yesawa 48 kasitoba nayo ojja kutambula ogende mu gwanga erya UAE wabula ndoza mukimanyi naye gwe atakimanyi tegeera kino nti singa osangibwa ng'oli positive baba kwenda ku 7 osobola okubanga tempozo janjabibwa olyoke weyongereyo tekitegeeza nti toligenda wabula bakuwena ku 7 janjabibwe weoddamu okubanga otesitinga ng'oli negative oli waddembe ogenda n'olinnya naye abamu ndoozi batesitinga kyovula nti abamu bafuba nnyo okulaba nga bamutesitinga lwakuba nti munaye era challenge weebeera nti munaye woba omaze okubookinga tiketi ate bakutesitinga ng'oli positive eyo tiketi efe oba olina kubookinga ndala sente tezidda
Awe wali tagali wukayo isonga lwaki olaba omuntu afuba nnyo okulaba nga mbutuufu agula tiketi oba afuna tiketi ng'ali negative. Ekyo kye kiri awo naye babakubiriza ogenda mu clinics oba laboratories gye batestingira ezo za recommendingibwa government. Otherwise mujja kufiirwa ssente zammwe otuuke bagambe nti wano oli negative tuuke bagambe oli positive naye nga kyaleese ekyo wagenze mu laboratory ezabafere oba ezitalina byuma bituukaganye na muki na mutindo kati gendera ku magezi ago oba bagamba nti laboratory ya recommendingibwa government gy'oba olaga okwewala ebiyinza okuddirira. Wano wajja kugamba tugenda kusalirako tugenda kukola bwe tuti bagende bakuba empewo ebinaddirira tujja kubyagala ojja kukola dabulus. Nze salina sifa kumanda 10 na mpera mweri nyo kubanga mukoberera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.